الحمد لله رب الناس مالك الناس الذي هو الأحد الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد ثم الصلاة والسلام على رسول الله أبو قاسم محمد ابن عبد الله صلى الله عليه وسلم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Atendebwa n'amatendo amalungi amajjuvu oyo nannyini kutonda, Katonda w'abantu, Katonda w'ebitonde byonna ebyo ebiri mu kumanya kwaffe n'ebyo bye yateeka ebweru w'okutegeera kwaffe. Ddala ye mutuufu ow'okusinzibwa mu butuufu, nawe waawo nti bingi ebiriwo nga bisinzibwa. Ye Allahu subhanahu wa ta'ala asazeewo nakkiriza nze naawe olwaleero tubeere mu balamu, nga mu butuufu bangi okuva we twasembayo okuwulizinganya ng'abajjuludde mu makkati ago okutuusiza ddala wano we tuli. Kiba kizibu nnyo omwana Adamu okutegeera obulungi bw'ensonga ebbanga ng'akyagirina, naye ensonga eyo bw'emala okumuvaako waasobola okukakasa n'okutegeera nti mu butuufu kye mbadde nakyo abadde zaabu. Obulamu bwe tulina abasinga obungi tubulaba ng'ekya bulijjo, naye fumiitirizaamu ku oyo gwe bugenzeeko. Kati nga kyabadde ali olwaleero takyakiri, abadde atambula kati musitula musitule, abadde waggulu w'ettaka kati ateekeddwa wansi waalyo, ng'akyusiddwa okuva mu bulamu bw'abaddemu n'agenda mu bulamu obulala. Tujjukire eyo teba nkomerero ye, wabula ebeera ntandikwa ya bulamu bwe obw'olubeerera. Tumusaba Allah atuwangaaze ku dduniya kuno nga tutegeera ebyengera by'atuwadde era ne tumwebaza. Ate era ne walibeera atuuse okutujjulula atujjululire mu abo baasiimye. Amiina ya Rabbi. Muganda wange omulungi ow'ekitiibwa wenna ampuliriza, nsanyuse nate okubeera nga tukomyewo oluvannyuma lw'akaseera ke tumaze nga tetukyawulizinganya. Twasembayo okuwulizinganya ku nnaku z'omwezi zaali 26 Dhul Hajj, omwaka gwali gwa 1439, ng'olwaleero bwe twogerera ziri ennaku 8 tuli mu mwezi gwa Muharram, gwe mwezi ogusooka ku kalenda ey'Obusiraamu, era nga tuli mu mwaka gwa 1440 gwe twayingidde omupya. Mu makkati awo bingi ebibaddewo, mwe muli okuyingira omwaka omupya ogwa 1440 ku kalenda yaffe ey'Obusiraamu, naye batono nnyo abaakitegedde nti twaguyingidde. Ekyo nno kyongera okulaga obukendeevu n'obutegeevu obw'omuntu eyeeyita Omusiraamu. Ziweze ennaku 18 tuli mu mwezi gwa 9 omwaka gwa 2018. Awo nno n'okolamu ensobi ng'oyogera ennaku z'omwezi ku kalenda ya Grigore, oli ayangu okuwabula n'agamba okoze ensobi, olwaleero ziri 18 so si 17. Naye nga ku kalenda ey'Obusiraamu omwana wattu atunula angaazi. Tuzuukuke baganda bange abalungi ab'ebitiibwa, twongere okumanya n'okubeera updated ku nsonga ez'Obusiraamu biidhini tabaraka wa taala. Nkwaniriza mu musomo gwaffe Zibuka Amaaso olunaku olwaleero
Nyongera okujjukiza nate ku YouTube channel yaffe eri mu mannya ga Zibuka Amaaso Lectures wamu ne Facebook page. Ojja gendayo ojja kubeera ofuna emisomo gyaffe gyonna egy'enjawulo ekyo gye twakulembeza. Era mu wiiki y'emu eyo gye tumaze nga tetuwulizinganya mwalimu ensonga ey'okubiri eyali ennene eri obusiraamu bwa Uganda. Mufti Sheikh Shaban Mubajje yavaayo n'akowoola abasiraamu bonna n'abagamba nti bannange ng'ennaku z'omwezi 4 Muharram omwaka 2024 era zaali ennaku z'omwezi 14 omwezi ogw'omwenda nti tugenda kubeera nga tukuŋŋaanira wamu emizikiti gyonna tukole wamu tusabe Allah abeere ng'ataasa obusiraamu bw'eggwanga lino. Allah abeere ng'ataasa abasiraamu. Oluvannyuma bino byonna byaliwo oluvannyuma lw'okutta omusiraamu omu eyali owa poliisi Muhammad subhanallah ebyokubiri ndyerabiziddwamu. Allah abeere nga amusaasira era amusonyiwe byonna bye yasobya. Oluvannyuma lw'okubeera nga bamusindirira amasasi ebulenga ebyo byonna twabiwulira. Kaakati Sheikh n'avaayo n'agamba bannange obusiraamu tubeere nga tuusabira n'ebintu bingi. Amawulire twagalaba ku nsonga ez'enjawulo byonna mwabiraba byetagenda kubeera nga tuzzaayo, naye nga njagadde ntandike n'ensonga eyo biidhini tabaraka wa ta'ala nga nange nyina ekibuuzo kyenkuwa muganda wange omulungi w'ekitiibwa nga tunagenda mu musomo gwaffe. Mpozi nyongera okujjukiza nti tukomyewo ne episode ya 20 nga tuli ku mutwe ogugamba nti Abubakari As-Siddiq ibn Uthman ibn Amr oba Abubakari As-Siddiq ibn Abi Qahafa radiyallahu anhu ng'erinnya ly'ettuufu yali Abdallah. Tukyali era nga tulabika nti olwaliro bwe tufundikira chapter ye nga tulaba ku ebyo bye yakolera obusiraamu n'engeri gye yayita mu bulamu bwe mu mbeera ez'enjawulo. Eno episode ya 20 era nga yeefundikira biidhini tabaraka wa ta'ala. Ekibuuzo kyennyina muganda wange nga tugenda okuyingira mu musomo gwaffe ogw'olunaku olwaleero, tuyinza tutya okutaasa obusiraamu bwaffe? Kubanga edduwa yo Sheikh ze yasaba tubeere nga tusaba ku lunaku olwo lw'ejjuma, alhamdulillah emizikiti mingi gyayanukula. Kaakati ffe tulina ekibuuzo, tuyinza tutya okubeera nga tutaasa obusiraamu bwaffe? Kati weebuuze gwe awo wooli era naawe kennyini weddemu. Abasinga obungi nkakasa nti mba mwezzeemu muyina answers ez'enjawulo, era ng'ezimu ku ansa ezo eyinza okukulembera yeeyo gye wandiise al-wuhdat nga bwe bumu ffenna nga abasiraamu. Era ansa ey'okubiri omulala gy'ayinza okuddamu oyinza okugamba nti al-mahabbat bainana, omukwano wakati waffe abasiraamu tulabika nagwo gutubulamu. Ezo nno z'ensonga abasinga obungi ze batunulamu ne bagamba mu butuufu singa tubeera nga tubirina twandibadde abasiraamu abeeyagaza. Oluvannyuma lwa mufuti okukoowoola abasiraamu, ekyo kyayongedde okakasa kubanga abasiraamu bangi bajjumbidde emizikiti egy'enjawulo omuli Old Kampala gwennyini mufuti w'asinziira, omuli William, ab'Ekibuli nabo ne baanukula, Omulanga gwe gumu, n'emizikiti gyonna egy'enjawulo. Era etwagenza okufundikiranga mu butuufu kamera abatabadde mu kibuga
nga kamera za TV zikutte ebifaananyi ebyenjawulo ku mizikiti egy'enjawulo n'okwogera okw'enjawulo kw'abamasheekhe ab'enjawulo. Tusaba Allah abasaasire bonna era akkirize ne dduwa zaffe. Naye nga tuzzeeko kati ninnya emabega nazzi kuno wano mu Uganda ng'omusiraamu bw'ayita abeera wanjawulo ku bantu abalala. Mwana wattu si byakweyogeza ebyo by'owulira bye bagamba nti abantu baatambulanga mu kkubo basatu nga kuliko omusiraamu omu n'abasajja abalala babiri. Ng'era oli omuntu agamba nti wayiseewo awo abasajja babiri n'omusiraamu omu, ng'omusiraamu ayawukanira ddala. Era ng'omuntu yenna anoonya okwesiga omuntu anoonya musiraamu gw'asobola okuteresa ekintu kye ne kibeera mu bwesigwa. Ng'olwaleero we twogerera mwana wattu tebikyaliwo. Na bwe kityo we twogerera ekintu ekitubulamu ffenna kye tulaba ekyokungulu, almahabbat bainana, omukwano wakati waffe mu butuufu kye kimu ku ebyo bye tulaakinga ng'abasiraamu. Singa tubeera n'omukwano tusobola okubeera obumu. Oluvannyuma lw'okubeera obumu tusobola okusalirawo awamu. Buli lwe tuba nga tunywerera ku kigambo kyaffe, mwana wattu amazima gatutuula mu bifuba byaffe. Omuntu n'asinziira emabbali n'akwesiga kubanga olina amazima. Oba kitegereka bulungi? Kakati ekibuuzo, tusaanye kukola tutya okuzza obusiraamu bwaffe ku ntikko nga bwe kyali? Kino tekikwata ku basheekhe nga basheekhe. Kino tekikwata ku baseeka nga baseeka, wabula kino kikwatagana ku busiraamu naawe mustami'u. Kikwata ku busiraamu naawe agoberera, atuula wansi n'owuliriza baseeka. Tulina engeri bbiri ze tusobola okukola, nze bwe ntunulamu nga nze, ze tusobola okubeera nga tukola okuzza obusiraamu bwaffe ku ntikko. Oyina ezizo, nange nnyina ezange bbiri zokka bwe zisigenda kwongerako. Embeera esooka ataallu, kutuula wansi kusoma, y'embeera esooka. Singa tutuula wansi ne tusoma, nga tusoma ki? Obusiraamu. Oluvannyuma embeera ey'okubiri, al-a'malu bihi, ne tumala okusoma ne tubeera nga tuteeka mu nkola ebyo bye tusomye. Ataallu, tusome, tutuule wansi tukomewo mu mizikiti tusome, oluvannyuma al-amalu bihi, tukolereko ebyo bye tusomye. Bwe tunaabeera nga tukoze ebintu ebyo bibiri, baganda bange abalungi ab'ebitiibwa, tugenda kukomyawo obusiraamu bwaffe ku ntikko. Kiki kye tufuna mu kusoma? Oluvannyuma lw'okugenda okusoma, eyo gy'owulira nti omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallama yagamba, Allahu subhanahu wa ta'ala agamba, n'owulira nti omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallama yagamba, wala tu'minu atta tahabu, wala tu'minu atta tahabu. Temugenda kubeera bakkiriza okuggyako nga mumaze okusooka okwagalana. Omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallama talina kigambo kye yeeyogeza. Ebigambo byonna byeyogera bwali bubaka okuva eri Allahu subhanahu wa ta'ala. Era ng'obubaka bwetubufunira mu makubo abiri, Quran ne hadith. Kati bw'owulira ekigambo kino nga bagambye nti omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallama yagamba nti temugenda kubeera bakkiriza okutuusiza ddala nga mumaze okwagalana, amakulu musooke kukulembeza kwagalana, mulyoke mubeere abakkiriza. Era omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallama n'ayongerezaako n'agamba, eyo yennyini gye tuba tugenza okusoma, gye tuwulira bino,
nayongerezako n'agamba nti arrajulu ala diini khalilihi, omusajja yenna atambulira ku ddiini ya munneewe oba mukwano gwe. nabwe kityo awo abaganda we bajja baleetera hadiisi yaabwe ne yeegattwako bonna ab'Emmengo egamba nti mbuulira gw'oyita naye nkubuulira empisa ze. kati ffe tulina omuzeffe bamustamiu omukyamu ennyo gwe tutambuliramu nga singa ffe twali tetugukola oba oliawo nabo bamaseeka bandibadde tebagukola. nawe wawo nti ate tugamba bamaseeka be baguleese. muzeeki ffe twawulamu nti ffe tulina baseeka baffe, oyo seeka wange, oyo seeka wange ankolera, oyo waaba ayogedde siddamu. ekizibu kino ekituuka ku busiraamu, seeka gundi n'atayogera, seeka gundi yalina eddoboozi yandivuddeyo n'ayogera, ekyo ne muwagaawaga baseeka mwe bamustamiu, naye nga mubawagaawaga mmwe mwennyini temumanyi, ne seeka n'anywerera ku kikyamu ng'akimanyi nti kikyamu, naye olw'okuba nti mumuwagaawaga n'asigala ng'agenda mu maaso, nga naye mmwe mwennyini mwe abandi mugambe nti nedda seeka ffe tetuli ku sayidiyo, mwabagoberera baseeka bammwe. nabwe kityo baganda bange balungi, bwe muba temulina budde butuula wansi kusoma. bwe tuba nga tetulina budde butuula wansi kusoma ddiini yaffe, oluvannyuma tugiteeke mu nkola, tetusuubirayo mbeera ey'obutabangufu eri mu busiraamu olwaleero nti egenda kuggwaawo. wulira omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam wagambira nti arrajulu ala diini khalilihi. omuganda ye n'aleeta nti mbuulira gw'oyita naye. nabwe kityo obuzibu bwe tulina obunene olwaleero bamustamiu, muyita buli seeka mumuyita musomesa wammwe, ekintu ekikyamu ennyo era ekyobulabe ennyo gye muli. ffe bamustamiu buli seeka tumuyita musomesa waffe, nga wallahi kikyamu. si buli seeka nti alina okuba omusomesawo. ani yagamba nti buli gwolaba nti seeka olina omujjako ennamba y'essimu kubanga olina omujjako irimu? wallahi si buli seeka, si buli seeka. ate buli musomesawo abeera seekawo, wabula si buli seekawo nti abeera musomesawo. kino kijje ku nze olwaleero obadde tokimanyi. omusomesawo yoyo akusomesa ekintu n'akiteeka mu nkola. mwana wattu seekawo asobola okwogera ekintu ye n'atakiteeka mu nkola. era be bo bowulira bagamba nti kola kyeggambye, tukola kyenkola. kyova olaba omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam ye yali musomesa, ate mu kiseera kyekimu yali sheekh, kubanga yasomesanga ebyo byakola. nga basahaba bwe baba tebawulidde na kutegeera bulungi kyasomesezza, bamulaba akikola ne balyoka bategeera nti tulina kikola bwe tuti. naye olwaleero obusiraamu bweyawudde lwaba amaseeka. buli omu ayagala kubeera munene mu ntebe ye mwali, naye nga bafunye sapooti yammwe bamustamiu mwabagoberezi. buli seeka wakubayo ejjinja mummwe ne mukyakyala ne mugamba ye kyekyo ne mumuwaga nga naye amera amajimbi. obusiraamu bugenda kudda wansi, mwe mulaba bw'amaanyi awo mulowooza seeka gundi w'amaanyi. seeka gundi yenkana ki ku busiraamu? wallahi yenkana ki ku busiraamu? igwa muwagaawaga oli ki ku busiraamu? kyannaku abo bennyini abayivu betutwala nti bayivu, ate okulemererwa okuteeka mu nkola ebyo bye bayize. n'osanga maseeka mulamba
nga mu butuufu ku byafaayo byo owulira nti ilimu ye yagendako ne Madiina n'asoma n'akomawo wano, naye nga wallahi byayogera byakola byonna biri kyennyume bwekyo kye yayiga. Sheekhi n'ovaayo n'oyimirira ku magulu go abiri n'ogamba nti ebyokwegattako obusiraamu wano mu Uganda temubisuubira, tebiriiyo, nga ye Qur'an Allah subhanahu wa ta'ala ebigambo bye atukakasa era atulagira kubeera bumu. Gwe sheekhi agamba nti wagenda n'osoma, nga kituufu wagenda n'osoma, naye ate n'okola ekyennyume wa Qur'an, nga naye ogamba nti Qur'an gy'okkiririzaamu. Allahu akbar walillah. Obwonna bwe buzibu bwe tuliko baganda bange abalungi ab'ebitiibwa, bwe buzibu obwo bwe tuliko nabwe kityo mu mbeera yonna gye tutambuliramu olwaleero. Mu mbeera yonna gye tutambuliramu olwaleero tusaanye okubeera nga tugyetegereza, nga tutandikira ddala kuba mustami'u. Gw'obadde okimanyi nti olwaleero ku mawulire ge nabadde ndaba ku nsonga ey'ejjuma, kakasa nti abasinga obungi mwagirabye, Allah yakase omu ku basseeka bannabbidia, Allah amusaasire amugye mu buzubuzi, kubanga obubonero bw'okuzuula bumulabikako. Seeka n'avaayo mu maaso ga kamera za TV ng'ensi emulaba, n'agamba nti bannange fitina mbi nnyo, era fitina ereeta obwavu. Bino nno yabyogedde asaaga n'okusaaga ng'aliko n'akasimayiringa ku mimwa gye. Era fitina ereeta obwavu. Bannange baganda bange tubeere bumu, obumu bwetaagisa obumu mu busiraamu wano mu ggwanga lyaffe Uganda. Naye ddala nga bozzaako akatambi mabega, sheekhi y'omu era yayimirira mu maaso ga zikamera n'agamba nti nze fitina. Temulowoozaako nti waliwo ekikyamu oba temulowoozaako nti waliwo ekigenda okuggwa. Nze fitina nze agiggulira era nze agiggalira. Sheekhi oyo nkakasa mumutegedde, sigenda kumwogera linnya kubanga tekikola makulu, naye yagamba nze fitina nze agiggulira era nze agiggalira. Kakati olwaleero ebigambo bye nga bikyusa, katambi kakyusa, agambye efitina bannange ereeta obwavu. Tubeere bumu baganda bange abasiraamu. Ddala tutunulire ekigambo kya Seeka ono kye yayogedde. Efitina ereeta obwavu. Tubeere bumu. Mukirowoozeeko mu mbeera ey'enjawulo baganda bange, tubeere bumu. Ebyo mwawula mu busiraamu wallahi tebiriiyo, nti nze ndi w'egindi, nze ndi w'egindi, nze ndi mutabuliiki, nze ndi muki. Wallahi Allah atulagira kubeera basiraamu, Allah tatulagira kubeera batabuliiki, Allah tatulagira kubeera b'ekibuli, Allah tatulagira kubeera ba Old Kampala, Allah atulagira kubeera basiraamu nga tuli kimu, nga tukkiririza mu Qur'an ge mateeka ge, constitution yetufuga, nga tukkiririza mu ye Allah, nga tukkiriza mubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam nti ye musomesa waffe era kyekyokulabirako ekituufu kye tulina okubeera nga tutambulirako. Seeka n'agamba efitina bannange mbi, efitina ereeta obwavu. Tusooke tunuulire ku kigambo kino eky'obwavu sheehi kye yayogedde. Ng'olowoozezza ku bwavu, tolowooza ku bwavu bwa ssente bwokka, nedda, lowooza ku bwavu bw'empisa. Mu fitina mwennyini omwo wenkugambidde olowooze ku bwavu bw'empisa. Seeka omu gye yava n'agamba nti abo bamaseeka bagenda basiba, ng'ayogerera baseeka banne, bagenda basiba n'abo babalambula bajja kutuuka bakoowe okubalambula, bagende babeere mu makomero eyo batuuke okufuna amawulire agagamba nti bakazi bammwe nabo babawasizza, nga Seeka yayogerera baseeka bali mu makomera. Allahu akbar walillah. Tulagawa efitina gye tulimu ereeta obwavu. Nannyini kukyogera ye yayogera ebigambo biri waggulu bye nkugambye nti ye fitina yagiggulira era yagiggalira. Simanyi oba kati ali mu kugiggalira. Mu kaseera ke kamu
Effitina tekomya ku bwavu bwa nsimbi, tekomya ku bwavu bwa mpisa n'obwavu bwa elimu, obwavu bw'okumanya. Oyinza okuba nga obadde omanyi naye olw'effitina by'obadde omanyi n'obikugira emabbali olw'okuwegala oyiseewo effitinayo. Effitina ereeta obwavu bw'okutegeera. Ereeta obwavu bw'okutegeera, omuntu n'abeera mukendeevu mu kutegeera. Mu fitina mwana wattu omuntu aggwebwako ensonyi ku maaso nga tatya kwogera kintu kyonna kyonna. Mu fitina omuntu aggwebwamu ensa mu mutima gwe. Mu fitina mwana wattu abantu bongera okukkakkanya bannaabwe. Ng'omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallama yatukuutira n'atugaana n'atukugira okubeera nga tukkakkanya bannaffe, ebitiibwa bya bannaffe. Ly'olina ayimira ku magulu gabiri n'agamba gundi mubbi, gwamulabye wekka n'abalala bamulaba, lwaki teboogera? Wallahi ekyo si kya mu Busiraamu. Mutuukirire omugambe kino kino kikyamu, ebisigadde bimulekere ne Allah we. Kati oyogedde mubbi, ki ekizzeeko? Gwawula bwawuzi mu Busiraamu wallahi. Mazima ddala bamustami'u, mulekeraawo okukuuliriza n'okukulembeza n'okuwagira n'okwekumamu omulimu olw'okuba Seeka gundi ayogedde ng'ekintu ekyo kibawula mu Busiraamu wallahi. Idhan tugambye ensonga ziri bbiri. Mwezi ensonga ebbiri kuyiga Busiraamu, at-ta'allu, kuyiga Busiraamu, al-amalu bihi, n'okubukolerako. Bw'oyiga Obusiraamu ojja kufuna okubukolerako mu mutima gwo, naye tolowooza nti ogenda bukolerako nga tobuyize. Tekisoboka. Era mu kuyiga Obusiraamu bw'oba otudde wansi n'oyiga Obusiraamu, gy'ojja okuyigira ensonga ez'enjawulo. Ng'omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam we yagamba, al-muslim akhu lil-muslim, omusiraamu muganda wa musiraamu munne. Tujjukire mu Qur'an Allah subhanahu wa ta'ala surat Hujurat sura ya 49 ku aya bwe mbaseerabidde aya ya 10, Allah subhanahu wa ta'ala bwe yatugambira nti innamal mu'minina ikhwa, innamal mu'minuna ikhwa, abakkiriza baluganda. Era aya eweggwerayo yonna yonna olaba nti omuntu yenna bw'oba otabanguuse ne munno olina kubeera ng'oyanguwa nnyo okwezza naye. Naye olw'okuba nti tusoma ne tusembeza abatutabangula okubeera nga batutabangula, kubanga teri mutabanguza ava mu Busiraamu wabula ali bweru wa Busiraamu, wabula ng'akozesa Basiraamu bennyini okubatabangula. Kakati mwe ne musembeza omukwano gwammwe amahabba ne mugajja ku Basiraamu bannammwe, ne mugazza ku Bajooni, ne mugazza ku bali abalina ebigendererwa eby'okubeera nga babasaanyaawo, kubanga bwe mweyawula mugenda kubeera banafu. Bakimanyi bulungi, bwe mubeera awamu mugenda kubeera b'amaanyi. Naye tujjukire baganda bange abalungi, Allah yatugamba nti ya hayyu alladhina amanu la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliyaa, abange mu abakkiriza temufuula balabe bange. Abalabe baliwa? Abo baamujeemera ne bagaana okugendera ku mateeka ge, ne bagaana okukkiriza Qur'ani okubalamula. Era nga balabe bammwe mu abakkiriza bo gye bali bwe basala enkwe zaabwe okubeera nga babajjawo, muleme kubafuula mikwano gyammwe banfanfe. Surat al-Mumtahana sura ya 6 aya esookera ddala bwetyo bwetandika.
kakati awo muganda wange omulungi gwe musitamiawo okyaye emizikiti okyaye okuyiga n'okumanya obusiraamu kati oyinza okuyimira ku magulu ga abiri n'ogamba nti naye mbutuufu seeka byayogedde bituufu. Naye abantu b'egindi bibasingako obuzibu, abantu b'egindi ab'ekitundu gundi bibasingako obuzibu, ab'oku muzikiti gundi bibasinga okuvako obuzibu okutabangula obusiraamu. Tokirowoozaako bw'obeera nga tofunye budde kutuula wansi kusoma busiraamu, gwe mulabe nnamba emu, ye gwe mulabe w'obusiraamu nnamba emu, era ogenda kubeera mulabe hatta ng'otuuse mu kabbuliyo, kubanga gw'oli bize ku dduniya ogamba sente naye ng'ekyandikufudde bize ku dduniya eno kubeera ng'oyiga busiraamu bwo. Wallahi, kubanga n'obulamu bw'onoonyezaamu ssente olina kusooka kubwiga obusiraamu bubwogerako ki. Kati gw'oli bize otambula obunyensi yonna onoonya ssente, kyova olaba togenda kuzifuna, ne bw'olizifuna togenda kuzifuna mu mirembe. Ku lwaki? Kubanga tosobodde kutuula wansi kutegeera Allah ayagala okola otya ne ssente zo zakuwadde. Tukomewo mu mizikiti. Mizikiti yali yunivasite y'abasahaba. Ng'omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam agamba nti gundi oyo mumusomeko hadith, Ibn Mas'udi oyo kati mumusomenga ku Qur'ani. Omubaka wa Allah n'abeera nga abatikkira mu mbeera efaanagana bw'etyo mu masjidi ewatali nti waliwo institution, waliwo ebizimbe ebyenjawulo nti university. Wallahi mu masjidi. Tukomewo mu mizikiti basiraamu tusome obusiraamu bwaffe bwe tugenda okuteeka mu nkola, bwe tugenda okuddamu tunywere. Ekisookerwako ku byonna atta'allu, kutuula wansi kusoma busiraamu. Bwe tunamala okubusoma gye tugenda okuyigira okubukolerako, nti kyensomye nnyina okukikolerako ng'osoose kukisoma. Nga maliriza baganda bange abalungi ab'ebitiibwa, Seeka Omwomuyiri yakuba enjiri ng'akuba abo abalokole enjiri, n'abakuba ekigambo ne bakakasa, n'avumirira ebyabwe byonna hatta omuyiri omu we yawulira nga mbutuufu takyalina kyakwogera. Omulokole kwe kugamba Seeka, kale byonna obiŋŋambye nzikirize, Allah ali omu, tazaala teyazaalibwa, byonna obiŋŋambye mbiwulidde. Naye Seeka, nze nnyinza ntyo okukkiriza nga gw'ojeemera nnabbi oyo yennyini gw'ogamba nti yakusomesa ebyo, anti ekiriva okiwolokotako n'empale zizo zikweya ku ttaka. Kati nze nnyinza ntyo okukkiriza nga gw'ojeemera nnabbi, bw'obeera gwe ki ky'oddamu omuyiri oyo omulokole? Abalungi ab'ebitiibwa, bye tusomesa era bye tuyize tubikolereko. Baseeka, wallahi mumanyi bulungi hadithi, mumanyi aya za Qur'ani ezikakasa okubeera obumu nga Allah kyayagala tubeere. Naye mwe mukulembezza ababakaafu ababatuma, oba mukulembezza okutuukiriza missoni z'abakaafu, bayinza okuba tebabatuma naye nga bo kyekigendererwa kyabwe. Mukulembezza obulamu bw'edduniya byanfuna, onansinga atya? Oyagala obeere Seeka omunene, gwakwata ensobi z'abanno bw'ojja nti gwe tolina zizo. Wallahi ebyo bireese obutabanguko mu busiraamu bwaffe. Naye ng'ate mufunye sapooti y'abamustami'u, abagoberezi ababagoberera nti oyo Seeka wange, nze Seeka gundi oyo bw'ayogera mba mmaze. Kuki? Ye nnabbi. Wallahi tukomewo baganda bange, tukomewo tusome obusiraamu, tubutegere, tubuteeke mu nkola. Wuliriza nnabbi kyagamba, towuliriza Seeka kyagamba. Seeka wabagambye nti nabbi agamba bw'ati nga kituufu, nabbi agamba bw'ati ky'oba okola. Togamba nga nti Seeka agambye gundi mubbi nange kaŋŋende ku ekyo. Togamba nga Seeka agambye nti bano be bassi nange kaŋŋende ku ekyo. Wallahi ebyo si bituufu. Baganda bange abalungi, nkwaniriza mu musomo gwaffe ogw'olunaku olwaleero omulundi omulala.
omulungi ow'ekitiibwa ng'ate tufundikira chapter yaffe eno ekwatako Abubakari as-Siddiq radiyallahu anhu. Twagadde tutandike era tufundikire n'ezimu ku nsonga zitwandiise bye yakolera obusiraamu ye nga Abubakari, okubeerawo kwe, okulabuufana kwe ng'alabuufanira obusiraamu. Abubakari Siddiq radiyallahu anhu mu kuwaayo kwe oluvannyuma lw'okuyingira eddiini ey'obusiraamu yalwananga nnyo okuwaayo, era ye mu kukwatako kwe mu nsawo ng'awaayo yalabira ddala nga buli kyawaayo tekimala, yalabira ddala nga buli kyawaayo tekimala ng'akiwaayo mu kkubo ery'obusiraamu. Era Abubakari ku bwa khalifa bwe yalinnya ku ntebe eno ey'obwa khalifa ng'ennaku z'omwezi 8 omwezi gwali gwa 6 omwaka gwali gwa 632 ku kalenda ya Grigore, era n'afa ng'ennaku z'omwezi 23 omwezi gwa 8 omwaka gwa 634. Kitegeeza mu bukulembeze bwe yamalamu emyaka 2 n'emyezi 2 n'ennaku 15 zokka mu bukulembeze bwe. Era akaseera kano mubutuufu oba katunuuliddemu ak'emyaka 2 n'emyezi 2 n'ennaku 15 mu butuufu okabalanga akaseera akali akatono, naye olw'omukwano n'ebyo byonna bye yali Allah muwadde mu busobozi okukolera obusiraamu, Abubakari yakola ebintu ebinene by'otasobola na kubala mu myaka egyo. Era mu bye yakola mwe mwali okukula n'okukulaakulanya eggwanga ly'obusiraamu oba siteeti y'obusiraamu, okugatta Buwarabu omwali okubeera ng'agatta ekitundu kya Iraq wamu ne Syria ku ggwanga ery'obusiraamu mu myaka 2 gyokka. Era mu ebyo bye yakola Abubakari Siddiq radiyallahu anhu yakkiriza obusiraamu nga tawalidde. Ekyo tukijjukira bulungi, tuze tukyogerako enfunda eziwera, nga tasoose na kubuuza nti ate wabula nakkiriza bukkiriza busiraamu. Era mu maanyi ge ye nga Abubakari Siddiq radiyallahu anhu yagezaako okukoowoola abavubuka enjasa biggu ery'obusiraamu, era bangi bayingira obusiraamu nga Abubakari lwali olujegere. Era abasajja ab'ebitiibwa ab'enjawulo bayingira obusiraamu nga Abubakari ye lujegere. Abaddu bwe baatulugunyizibwanga ennyo bakama baabwe, Abubakari yabagulanga ne babeera free n'abata ne beeyagala mu bulamu bwabwe nga bo. Era Abakuraishi bwe bagezaako okulumya omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Abubakari yayimirirangawo wakati okubeera ng'amutaasa mu ngeri y'okumulwanirira. Abubakari ajjukirwako ebintu bingi eby'obusiraamu. Bino nno byetugezaako okubeera nga tuyitamu nga samale eya chapter yaffe eno nga tufundikira chapter eno ya Abubakari Siddiq radiyallahu anhu. Abubakari yakkiriza ebigambo by'omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam nga basahaba bonna abalala tebannaba kubeera nga babikkiriza. Ye yakkirizanga nga talinamu na kubuusabuusa. Bwe yawuliranga nti omubaka wa Allah agambye bwe kiti yayogererangamu nti ago mazima, nga talinamu kubuusabuusa yadde n'akatini. Ebigambo bingi bye tuzze tulaba nga Abubakari yakkiriza bukkiriza bye sigenda kubeera nga nkuddiramu. Era bwe basenguka okuva e Makka okudda e Madiina, omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam yagenda ne Abubakari bokka bombiriri mu lugendo. Era kigambibwa Abubakari olugendo lwe yaluteekamu ssente. Abubakari Siddiq radiyallahu anhu yalabirira omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam n'obwegendereza ng'ate mukwano gwe owannamaddala, n'amulabirira n'obwegendereza. Oyinza okuba olina mikwano gyo naye nga mulimu omukwano gwo omwegendereza ennyo gy'oli, nga mu butuufu alwana nnyo obutakunyiiza, ng'alwana nnyo akola ekikusanyusa buli kadde, abeerawo nga yeegendereza omukwano gwammwe wakati wammwe mwembiriri nga gukwatanga gilaasi. Era Abubakari Siddiq radiyallahu anhu omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam
nga maze okugula ekifo kino eky'e Madina amakulu ngakkiriza agenda kukisasula. Abubakar yagamba ya Rasulallah nze kankusasulire naye nga gwaguze naye nze kankusasulire n'amusasulira omuwendo ogw'ekifo ekyo kwe baazimba omuzikiti gw'e Madina naye nga Abubakar sallallahu alayhi wa sallam ye yagugula Abubakar ye n'asasula. Ekyo kireme tubuzaabuza ndowooza tukitegedde bulungi biidhini tabaraka wa taala. Mu lutalo lw'e Uhudi Abubakari Siddiq radiyallahu anhu yakolanga bodyguard w'omubaka Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Era mu lutalo lw'e Hunain basahaba bonna nga badduka emisinde badde emabega balaba omusajja atabuse omulaba atabuse bo ne badduka ne baliko omubaka Muhammad sallallahu alayhi wa sallam eri omulabe. Abubakari yayimirirawo naye ne babeerawo okubeera ng'alaga omubaka nti ye tavaawo era tamuvaamu. Era mu ndagaano y'e Hudaybiya Abubakar Siddiq radiyallahu anhu ye yamanya nti endagaano eno egenda kuyamba basiraamu. Nawe wawo nti basahaba bangi mu abo omwalimu Umar ibn Khattab radiyallahu anhu bagamba nti endagaano eno egenderedde mu kubeera ng'ekkakkanya busiraamu. Ye Abubakar yakkiriza ng'akitegedde nti Abubakar sallallahu alayhi wa sallam tasobola kukola kintu kizza busiraamu mabega, wabula n'anywera naye n'agamba nti butuufu eno endagaano yakwongera busiraamu mu maaso. Era omubaka Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bwe yanoonyanga era bwe yasaba bwe yagambanga basahaba nga bakoowoola okubeera nga baleeta obuyambi mu lutalo lw'e Tabuk, Abubakar Siddiq radiyallahu anhu yaleeta buli kimu kyonna kye yali ayina. Abubakari mwana wattu teyasapootinga mubaka Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ng'akyali mulamu kyokka, wabula n'oluvannyuma lw'omubaka sallallahu alayhi wa sallam nga amaze okufa Abubakari yasigala nga amusapootinga ng'asapootinga n'ebigendererwa bye omwali okukkiriza Usama ibn Zayd radiyallahu anhu okuproceedinga oba okugenda mu maaso ne mission eyali ey'okugenda e Syria. Newankubadde basahaba bangi bagamba nti bawithdrawinge Usama bamugamba akomewo, ye Abubakar yagamba nedda, omubaka wa Allah wabanga yagambye kino kyekirina okubeera, n'asigala nga amusapootinga. Tiyakoma kumusapootinga nga mulamu, wabula ne bwe yali nga afudde yasigala amusapootinga. Oyo ye Abubakar as-Siddiq radiyallahu anhu ng'amanya g'amatuufu ye Abdallah as-Siddiq radiyallahu anhu. Era ebika by'Abawarabu ebisinga obungi ng'omubaka sallallahu alayhi wa sallam amaze okufa byasaba nti kale kabikkirize tebigenda kuva mu busiraamu, naye olw'okuba tebigenda kuva mu busiraamu naye ng'omukulembeze khalifa abeere nga abakkiriza baleme kuddamu kuwa zaka. Ye Abubakar n'agamba nedda, bwe muba temwagala kuwa zaka mubireke, muyina okuwa zaka n'alemerako, era empagi ya zaka n'esigala neyenywerera ddala kubanga mpagi ku mpagi ez'obusiraamu. Abu Huraira radiyallahu anhu tumumanyi mu basahaba ab'owaggulu, era yali musajja mumanyi mu hadith, masha Allah alhamdulillah. Hadith ezisinga obungi tuzimufunako Abu Huraira radiyallahu anhu. Yagamba nti Abubakari yakola kinene nnyo mu kukomyawo obusiraamu obutakutukakutuka, kubanga abasiraamu baali bamalidde okubeera nga bakutulamu beekutulamu, nti naye Abubakari yalwana nnyo biidhinillah okubeera nga obusiraamu buno bubeera kimu mu kaseera kano ke baalimu. Era Abubakari yakola omulimu munene nnyo okutaasa okwawula yawulamu kw'obusiraamu. Abubakari mwana wattu ku mulembe gwe ye yakkiriza era ye yasponsalinga basahaba babeere nga bakuŋŋaanya Qur'an, bagijje mu aya ezaali ezikutusekutuse gye baagiwandiika mu bitundu eby'enjawulo mu Makka ne Madiina yonna yonna, ne babeera nga bagikuŋŋaanya ne bagifuuleemu omusaafu gwe tulina olwaleero. Yali Abubakar as-Siddiq radiyallahu anhu, kubanga omubaka Muhammad sallallahu alayhi wa sallam agenda okuvaawo nga Qur'an yali ewandiikiddwa mu bifo eby'enjawulo, ku mayinja, ku mbaawo, ku miti, ku bikoola. Kaakati basahaba baali balina okuleeta zino zonna bino byonna ebitundu oba ebintu bye bawandiikamu n'okugenda okukoppola eyo gye baziwandiika neeteekebwa mu kitabo Qur'an olwaliro gye tusoma era gye tuyigamu, gye tweyigiriza nayo. Nga maliriza mu chapter ya Abubakari as-Siddiq radiyallahu anhu, muganda waffe yabuuza nti
Abubakar yeeyisa atya eri famire ye, kubanga tuwulidde bingi byeyisamu eri baswahaba byeyakolera obusiraamu, naye famire ye yeeyisa atya? Ekyokuddamu kiri nti Abubakar ekisookera ddala yalwana nnyo famire ye okubeera nga ebeera ku busiraamu era kyatuukirira, okuggyako omukyala we omu yekka eyali asooka, oyo ye teyakkiriza busiraamu, naye abasigadde bonna abantu be, abaana be bonna bakkiriza obusiraamu, alhamdulillah. Ekyokubiri yali taata eyeyagaza, ayagala ennyo abaana be nga naye bamwagala. Ya Abubakar as-Siddiq radiyallahu anhu yali musajja ayisa obulungi famire ye, bakyala be ng'abayisa bulungi n'obwenkanya, kubanga yali tasobola kukola bwenkanya mabbali wa famire ye n'atabukola mu famire ye. Era nga bwe tukimanyi nti Abubakar yali musajja mwetowaze, era ali mwetowaze nnyo eri famire ye. Ebyo biyinza okubeera nga nkubuulirako ku Abubakar nti yali muntu mwenkanya eri famire ye biidhini tabaraka wa taala. Ate omulungi w'ekitiibwa wano nno wetufundikiridde chapita yaffe, wensuubira wetujja okubeera nga tutandikira insha allahu taala nga tugenda kugoberezaako chapita esookera ddala gye twasookerako eya taata waffe Adam alayhi salatu wassalam. Tugenda kusooka na kumanya sheitaani yaani, nga tannafuuka sheitaani yali ani di, era atya bwe yagenda mu ggulu okubeera mu bamalayika, kiki ekyali ku nsi nga tannaba kubeera nga agenda mu ggulu. Ebyo byonna tugenda kubeera nga tubiraba insha allahu taala. Biki ebyaliwo nga taata waffe Adam alayhi salatu wassalam tannaba kubeera nga atondebwa, biki ebyaliwo era Allah alyoka agambye nti agenda muleeta ku nsi kuno, biki ebyaliwo ku nsi bifo, era bamalayika okuvaako balyoke bagambe nti ya Allah ogenda kutonda omuntu naye ayiwa omusaayi gwa munne, oyo gwogenda okuteeka ku nsi ayiwa omusaayi gwa munne. Kitegeeza nti baali bakirabyeko bamalayika, bakiraba wa, bakiraba ku ki? Ye chapita yaffe egenda okugobera insha allahu taala era mu misomo gyaffe egyazibuka amaaso. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.